Kanungu ffe twavudde Ibanda. Mutambulidde ebbanga ki? Ffe Ibanda twasimbula ku Sande nga bukya Mande. Zaali sawa 6. Mande yajjo. Ayi Mande era eyagwa. Ennaku za mwezi zaali 19. Ffe twali tusimbula Ibanda nga tujja eno. Kiki weesunga e Namugongo? Neesunga okulaba ku bajulizi, neesunga okulaba ku bantu abangi n'emikolo egibeerayo mingi gye neesunga okulaba. Ffe twavudde Ibanda. Mutambulidde ebbanga ki? Ffe Ibanda twasimbula ku Sande nga bukya Mande. Zaali sawa 6. Mande yajjo. Ayi Mande era eyagwa. Ennaku za mwezi zaali 19. Ffe twali tusimbula Ibanda nga tujja eno. Kiki weesunga e Namugongo? Neesunga okulaba ku bajulizi, neesunga okulaba ku bantu abangi n'emikolo egibeerayo mingi gye neesunga okulaba. Bukete. Twahikahanuya ebiro 27 tugumizamu Namugongo kandi turi kuza kuhumurira ari na Rukorongo tukasimburaho turika Namugongo ha kiro cy'abajulizi ebiro 3 kwezi kwa Mukaga. Benjamin ni ndugo mu parish ya Kambuga. Ndasima munonga ndashemerwa munonga kuruga mu parish ya Kambuga kwisha Namugongo kushanga nezi isharuhanga cyankwaterireho n'abagenzi banje kushanga twena tucayino mwiso mbweno twina mani ko kugira ngo dushabiri yanga jona ya Uganda rutungo senje twaruga Kanungu Matiro parish dayosisi ya Kabale kisha okujaguza ekiro kikuru cy'abajulizi ahali Namugongo kandi twija tushemerirwe munonga nituhimbisa nitweshongora nitukoresha ara zo kushabira ihanga ryitu n'ensi yona kugira obusingi.
twavudde Ibanda. Mutambulidde ebbanga ki? Ffe Ibanda twasimbula ku Sande nga bukya Mande. Sawa muzaali sawa mukaaga. Mande yajjo. Ayi Mande era eyagwa. Ennaku za mwezi zaali 19. Bwe twali tusimbula Ibanda nga tujja eno. Kiki weesunga Namugongo? Neesunga okulaba ku bajulizi, neesunga okulaba ku bantu abangi n'emikolo egibeerayo mingi gye neesunga okulaba. Temutuyimba Kaki gaye ntivi kaki bukete. Temutuyimba ffe twavudde Ibanda. Mutambulidde ebbanga ki? Ffe Ibanda twasimbula ku Sande nga bukya Mande. Sawa muzaali sawa mukaaga. Mande yajjo. Ayi Mande era eyagwa. Ennaku za mwezi zaali 19. Bwe twali tusimbula Ibanda nga tujja eno. Kiki weesunga Namugongo? Neesunga okulaba ku bajulizi, neesunga okulaba ku bantu abangi n'emikolo egibeerayo mingi gye neesunga okulaba.